Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byanditera ejjoogo, okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeza ekibala. Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byanditera ejjoogo, okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeza ekibala. Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byanditera ejjoogo, okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeza ekibala. Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byanditera ejjoogo, okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeza ekibala. Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byanditera ejjoogo, okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeza ekibala. Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byanditera ejjoogo, okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeza ekibala. Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byanditera ejjoogo, okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeza ekibala. Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange.
ebyo byonna bwenagezaako okubibeera byanditera ejjoogo okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeza ekibala. Obulamu bwange bweyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo. Bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byanditera ejjoogo okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeza ekibala.